Manyaza naroga magoti. Naye mpulira essanyu lingi nnyo. Mpulira bulungi nnyo kubeera nga ndi wano. Kitegeeza kikulu gye ndi nnyo. Omwana wange aba njagala abeere muntu wa bya mizannyo. Abeere ng'asobola omuntu mulungi kale. Future yebeere nnungi mu maaso. Amanya gange bampita Kiwanuka Tom. Olunaku lwa leero lulungi kubanga essomero lino ndyagala nnyo kubanga buli mwana gwenzala akulira ku ssomero lino waava ne mwongerayo. Mu butuufu bakola nsobi kuba omwana waakulabako afuna kaleji naddayo ng'asanyuse. Kati balina okukola babe nga bazaala abaana be basobola okuwa ne tayimu nga basobola obalabirira. Kizunguzungu, kizunguzungu, living a life, we dey living a life, living a life, I said we dey living a life, blessed touch. Oh na na, God is everything, cancer man. Oh na na, oh na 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 na, God is everything. Oh na na, yeah. Oh na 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 na, mukamatera bila. Empare sayambara, sigido, obusina bwakuba, sigido, get a youth number, sigido, you got them sugar, sigido, got them sugar, sigido, empare sayambara, sigido, obusina bwakuba, sigido, get a youth number, sigido, you got them sugar, sigido, got them sugar, simple, simple, sigida, kula, simple, okay. Funakakeka wotulo tugende mu maaso nkutereko kanakabuzi tunyumye mukwano embozi ya mafia yaragwezaako yatuba nnyo mu geto nga tavana mu zidipo ng'enchwiri mukubako kyenda anastesimuba mujo kupopinga enju asibiribibibambabambamba yafunamu ekunje ebyekiyaye yabijjayo lokal God fast, yeah. Empire sayambara, sigido, obusina bwakuba, sigido, get a youth number one, sigido, they got them sugar, sigido, got them sugar, sigido, empire sayambara, sigido, obusina bwakuba, sigido, get a youth number one, sigido, they got them sugar, sigido, got them sugar, simple. Managange. Nze Mrs. Winnie Kato aba mukyala Kato Winnie ndi director w'essomero lino Mwesigwa Kindergarten and Primary School. Ndi musanyufu nnyo okubeera ne Bukedde TV wano olwaleero olunaku luno lwetu celebratinga ebyemizannyo mu ssomero lyaffe mu mwaka guno nga tulina ne top class graduation. Essomero lino lyatandika mu mwaka gw'99 era ne bitandika n'abaana batono nnyo ali abaana 6. Omwaka gujja tusuubira ebintu bingi nnyo naye mu ebyo tulina P7 kubanga kati tubadde tutendeka abaana ba P6 gye tulina kati in place naye nga tusuubira abo be tubadde nabo mu P6 next year ajja kubeera mu P7 ate kusinziira bwe tuperforminga tulowooza tujja kubeera barungi nnyo mu P7 abaana baffe bajja kukola bulungi era n'essomero tusuubira okulyongerako kwongera ku structures okuziyoyota ne zirabika bulungi n'ebirala.
makwata wenywere. Yakubanze. Yangu akana tena shaji. Bebe wantama. Limirange chiwe kukotasa. Muchimanye abana mubasera songa yabakolimira. Number 2.5. Number 1. Little things in life that's gonna make me happy. When as a little girl, my grandma told me that it's the little things in life that's gonna make me happy. She said that little by little, feel something measure. Don't ever give up, keep on moving. Little by little, feel something measure. Don't ever give up, keep on moving. Haba haba, ucha saki baba. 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 Sing it. Haba haba, ucha saki baba. Twatandise holidays zaffe naye nga abaana bannange abaana holiday abazadde tufeeyo nnyo abaana twefuge tukole empisa tuli mu kaseera ka campaigns ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso mu kibuga ojja kwesanga emmotoka nga ziyitawo nga za campaigns bodaboda nga nnyingi ziyitawo n'olwekyo abazadde tufeeyo nnyo eri abaana baleme tubulako mu kaseera kana ka campaign omwana ajja kuwulira ebigoma bye bakuba oba mu kisaawe eyo gye mubeera oba nga abayita ku luguudo omwana akuddukeko agende ku luguudo abule atodde mu kufulumya ssente okujja ku Bukedde okulanga n'olwekyo tufeeyo nnyo nammwe abakuuma ewaka abakyala be bateekako okukuuma abaana ewaka tufeeyo nnyo tulabe nti n'abaana tebabula naye nga mbageeza olunaku olungi tubadde ku Mwesigwa Nursery and Primary School Muyenga Bukesa era nga badde ku sports day abasuubira buli kintu kyonna kitambudde bulungi sigadde nze Pamela naye nga editor wange ye Kimra ng'ogaseko ne producer wange ye Becky Nsereko kwagaliza olunaku olungi bye bye.